You are most welcome in class. Once again, I am by the names of Mukuye Gerard. Sawa bwezi titubakutandise okusoma mu class. Actually, obudde bwaffe buyiseemuko olw'okuteganyizibwamuko okwa amasannyalaze gatutawanyiza. Naye byonna birungi. Twebaze Katonda nti waliwo abayiga. Twogera ku wema ya Musa. Twogera ku wema eya Musa, the tabernacle of Moses. Wema ya Musa. Wema ya Musa, Bayibuli ejogerako ng'erimu ebintu ebingi. Era nze bwe nasoma wema ya Musa, ne ntuuka ku ddaala erirowooza nti omuntu yenna bw'ategeera wema ya Musa aba ategedde obulokozi bwonna. So basebo ne banyabo, twagala ku wema eno tulabe obuziba bwayo. Lwaki tukyogerako olunaku lw'eggulo twagambye mu Yeremiya 6:16 nga Bayibuli egamba nti wabangawo confusion. In fact, ekyo nze nkyogedde nti bw'olabanga ng'obikutabudde, stand in the crossroads. Don't keep walking. First stand. Stand in the crossroads and ask the old ways where the good way is. Tibwotuuka mu masaŋŋanzira yimirira. Bw'atyo bw'ayogera Mukama nti muyimirire mu makubo mulabe, mubuuze amakubo ag'edda, oluguudo olulungi gye luli, mutambulire omwo, kale mulirabira emmeeme zammwe ekiwummulo. Abo be bagaana, Bayibuli egamba ne boogera ne bagaa tetujja. Naye gwe togaana bw'owulira eddoboozi lino. Agambye mubuuze amakubo ag'edda. Ey'Olungereza egamba stand in the crossroads. Then ask the old ways. Jeremiah 6:16. This is what the Lord says. Stand at the crossroads and look. Yimirira mu makubo otunule. Endagaano ze tulimu, endagaano gye tuyita the remarkable covenant, endagaano ya Ibrahim, the Abrahamic covenant. Endagaano eyo Katonda ng'agikola yamufulumyako ebweru n'amugamba tunula olabe, w'olaba wonna amaaso go we gakoma ly'ezzadde lye ndikuwa. Ibulayimu n'atambulira mu ndagaano ng'atambulira mu kigambo Luke. Yagamba kazini we Ruti n'amugamba nti tunula wonna amaaso gatambule, w'oyagala weeroboze. So ekyo kiri important nnyo mu lugendo luno olw'obulokozi lwe tulimu. First of all, twetaaga tumala okuyimiriramko, naye Katonda ekyo yakitukoledde through COVID. Ne tusooka tuyimiriza buli kintu kyonna, ne tulaba obulokozi bwe butambula nate. Naye agambye stand, yimirira in the crossroads. Amakubo we geetabulira nga bitabula. Nabagambye ebintu bitutabukako oluusi, n'owulira we bagala ku malediyo, n'owulira ono ayogera kike, buli omu akiyigiriza bubwe. Bw'omugambako ng'agamba buli omu alina engeri ye gy'abikkulirwamu. Nedda ssebo, tetuyinza kutambulira ku buli omu ng'alina engeri ye ate nga tewali alina bantu be. Buli omu bw'asigaza engeri ye nga tewali alina ggulu lye. Buli omu bw'asigaza engeri ye ng'ate kyakisiiye. Buli omu bw'asigaza engeri ye nga talina Bayibuli yiye. Tuba tunaatuuka gye tulaga. Awo tuba tuli ku koosi ya bulamu. Bayibuli eyina principles. Bayibuli eyina series ez'okubembula. Bayibuli eyina mysteries. Eyina ebintu ebyebuziba ebyetaaga okubembula okubitegeera. So bw'agambye stand in the crossroads, ask for the ancient path. Mubuuze amakubo ag'edda. Akagambo ask, everything that you see in the world,
is a result of questions. Somebody asked a question. Either he asked himself or he asked somebody else. Kakati, asking is a very important factor in our journey of life. In our spiritual, in both spiritual and physical journey. Even economical journey. Whatever journey, spiritual, physical, psychological, mulimu ababonabona n'ebirwadde nga tamanyi nti babiwonya nga yeetaaga just to ask. Mulimu omuntu nga tamanyi kintu nga waliwo abakimanyi nga you just only need to ask. Ask. Abantu baagala okutuddamu. People have answers. Gwe togamba nga endwadde eyo teyina ddagala. Waliwo yali awonya endwadde eyo. But we don't ask them. We don't ask them. So ladies and gentlemen, njagala kugamba, asking is a very important factor in life. Ask your husband. Husbands, ask your wives. Ask mubuuze. Njababulira ku mukutu gw'abafumbo ddi omukazi lwalina okubuuza omusajja. Oba manya ddi omusajja lwalina okubuuza omukazi. Asking is important. Ezo zonna entebe kwe mutuula. It was a question. It is an answer to somebody's question. Somebody was asking a question. Nti mbeera ntya nga amagulu teganfuuyirira. Mbeera ntya comfortable. Bwe nsitama, omuntu yasooka bwe yasitamanga nga gamuluma. Bwe yayimiriranga nga gamufuuyirira. N'abuuza nkole ntya. Omuntu kwe kuyiiya entebe. Ebyo n'ebitanda babiyiiya buyiiya. God respects the creativity of people. Ekyakiwa ekitiibwa kubanga bwe yakola Adamu n'amuleeta n'amuteeka mu lusuku Edeni n'atamuwa wadde ekitanda. Oye Katonda akusiibula takuwadde entandikwa akulaga lusuku nsiko yiiyo. Yamuwa kapito gwe bayita magezi n'amuteeka mu lusuku. Bwe yamussa mu lusuku yaleka amagezi agakickstartinze nga bw'osamba piki. Bw'ogisamba n'eyaka ate tosamba ng'ovuga. Toyinza gwe bw'osanga ng'owaboda nga ate avuga piki etokota ate ng'agenda agisamba ng'omanya wafujjo. Era omwewalanga ayinza okubakubamu be baasuula okuva mu ggulu. Be baagobayo. Kuba piki bw'etokota ate tosamba. Kagati Katonda ya kickstarting amagezi ga Adamu nga amutadde mu lusuku Edeni n'amuyita n'aleeta ebisolo byonna n'amugamba name them. Bibyo bineeminge. Katonda n'adda wali n'asirika n'amutunuulira. Adamu n'atandika yombizi. Mbwa. Buli kye yatuuma Katonda n'agolola byonna n'abituuka. Adamu kye yatuuma embwa teriyo kirala kinyuma kiyita mbwa okujjako Adamu. Embwa gye yatuuma. Kye yayita embizzi bw'okiteeka ku kirala kyonna n'oyita omuti embizzi. Ekyo oba okoze sakirirego oba bitabudde. So ladies and gentlemen, njagala kugamba nti amagezi g'omuntu bagakickstartinga ne gatandika. Omuntu ayina okuba creative. Naye creativity, ekintu switch ya creativity is questions. When you ask questions, creativity begins. Discovery begins. Discovery comes after a need. Ne Katonda yennyini okutuwa. Agamba, God does not supply to his people. No. Agamba, I will supply your needs. I will supply to your needs. Byagaba bigabira needs zammwe. Not you. Those without a need, you don't need anything, and God doesn't give you anything. Takuwa abatalina need yanju nga tekiri. You don't need it. You don't need it. There are people who don't need wives. Don't go for one. Nga teweetaaga mukazi tonoonya. Mulimu omuntu nga tekyetaaga. Mulimu mumwe ateetaaga kusoma nga tokyetaaga. Lwaki? Toyina wogenda gasiza. According to you, therefore you don't need to come to school.
You don't need to go to any Bible school. There are people who don't need to go to Bible colleges. Why? Olugendo lwabwe amagenda gabwe mampi. Yeetegekera ki? Aba yeetegeka lwaki? You don't need. Kati question is zireeta okubaako kyokola. Buli wofuna question, you wake up. So learn to ask questions, but not all questions. Important questions attract important answers. Useless questions attract useless answers. Nenga bufuze mbadde kugamba agogo nama simu. People were answering a question. Amayumba gemulaba bali bayire ekibuuzo kye baddamu. Twogera ku tabernacle of Moses. Agambye stand in the crossroads and ask. Obunene Bible eno bwe mugirabamu. Bible kitabo kya bibuuzo. Bible erimu ebibuuzo ng'enkumi 3,260. Endagaano empya erimu ebibuuzo 1,026. Endagaano empya yokka. Kakati ebibuuzo ebisooka bye bino obuliriza. Endagaano enkadde ekibuuzo ekisooka mu ndagaano enkadde. It is a question of where. Where? Chapter 3, Genesis chapter 3, verse 9. Bible yagamba, Adam, Adam, where art thou? Where are you? Adam, where are you? Oliwa. It was a question of recovery. Kati ate ekibuuzo ekisooka mu New Testament. Again, it is where. Abagezigezi beba kibuuza. N'omugezi abuuza. N'omugezi abuuza. These were wise men. The Magi. Oh Magi. Oh Magi. They are referred to as wise men. But they asked, where is the newborn king? The first question was where? In the Old Testament. Naye egamba, where are you? Ngababuza Adam, misplaced. The first question in the Old Testament is where? The first question in the New Testament still is where? Mu New Testament, wali sura ya kusatu, line ya mwenda mu Old Testament, babuza Adam, where are you? It was a question of discovery. Adam had got lost. Era ekigambo lost nekitutambulirako. Katonda natandika tulabanga lost. Kati mu New Testament, the first question in the New Testament is where is the newborn king? It was a question of recovery. Adam yasooka question eyali emubuuza where. Katonda yagala mu discoveringa. Si mu recoveringa. Kakati second question was a question of recovery. Babuuza where is the newborn king? Agenda kuzaalibwawo kabaka. Kati where eya New Testament was an answer to the where of the Old Testament. The first question in the Old Testament is answered by the first question, or the solution is brought in a later solution. Enonya solution. Enonya. Ono gwe balina okuwa solution gyakute. Okay. Ojja kutegeera. Ulira. Question yesooka. Babuuza Adam, Adam, where are you? Yali abuze. Avudde mu position. Ekyo kikulaga our God is a God of position. No position, no possession. Sarah.
Question eyokubiri etuzza mu position such that we can possess. That is very, very important. Etuzza mu position such that we can possess. So ladies and gentlemen, ekyo kikulu nnyo tuli ku Weema ya Musa olwo. Okay, kati okuva olwo bwali okubeerawo kwa Mukama, Adamu bw'amala okwonoona, okubeerawo kwa Mukama kwavaawo. Okubeerawo kwa Mukama bwe kuvaawo, mujjukire Katonda waliwo relationship between Adam and God. Nga waliwo very deep relationship. Katonda yajjanga mu lusuku akawungeezi in the cool of the day, najja ne banyumyamu ne Adamu nga badewe, ne babeerawo ne bachantinga kuva ssaawa 9 nga his presence si yakoohoola. Si bino bye tusaba ne tufungiza empale n'ogamba ajja kujja. Lazima ngenda muleekaanira mpaka bw'anajja. Sebo n'omuterako ne vuvuzeera bwonna ekyango ojja kuvaayo n'osiiba dry ennaku 22. Alabe bw'onoofa, olabe bw'onoofa nga tazze kimulume. Sebyo eri relationship yali nakyo. His presence was so good. Ng'omuntu tagifubirira, ng'omuntu anyumirwa presence. In his presence omuntu ng'awulira gumidde. In his presence ng'omuntu awulira obulamu bulala. In his presence ng'ensi temusumbuwa, nga bw'akola emirimu gy'emikono nga gimuzzaamu amaanyi. In his presence ng'omuntu ali protected, teyeetaaga kwekweka bisolo. Nga his presence could come down all the wild animals. Adamu n'abeerangawo in his presence, emisota nga tegiruma. Mu presence ya Mukama nga buli omu aba safe. Omuntu ng'aba safe. Ebibojja nga tebibojja, ebiruma nga tebiruma. In his presence. So Katonda omuntu bwe yalya, mujjukira olunaku lw'eggulo nabagambye, the day man got his independence is the day when man was taken into captivity. Olunaku lwalowooza nti yafuna eddembe lwe lunaku lwe yagenda mu bunyage. The day man thinks he got his independence is the day he was colonized by the kingdom of the devil. N'awambibwa olunaku lwe yagamba nti bwe nnaalya ku kibala ekyo amaaso gajja kuzibuka, kwolwo lwe gaaziba. Lwe yalowooza nti ajja kuyiiya, ajja kweyongerako amagezi, era n'agakozesa yagenda okugajjayo ng'ayambadde bikoola. Ng'olwo aliyiza nnyo, akoze innovations eza waggulu. Bayibuli eyogera n'egamba obutuukirivu abaana b'abantu bwe bagezaako okwekolera zenziina. The righteousness which comes out of our creativity is rags. Drugs. Okay, kati okubeerawo kwa Mukama bwe kwavaawo kwali valuable nnyo, nga wabeerawo ne security olw'okubeerawo kwa Mukama. Bwe tusoma bano abaana baali bakumanyira okumanya. Bwe tusoma mu kitabo ekyalubereberye essula ey'okuna layini okuva ku y'omusanvu, yeewuunyisa boogera ku presence of God. Kyaki njagala mwetegereze ekigambo kino. Ngenda kuva ku lunyiriri. Okay, kanve ku lwa 13. Kayini n'agamba Mukama, lubereberye 4:13. Kayini n'agamba Mukama nti okubonerezebwa kwange tekuyinzika kugumiikirizibwa. Olwa 14, lwaki? Laba ngobye leero mu maaso g'ensi, era ne mu maaso go mwe neekwekanga, era naabanga mmomboze era omutambuze. Mbadde njagala mugyewo ebigambo wano 2.
Kayini yagamba ompadde ekibonerezo tekisoboka tekiyinzika omutemu ya discovering the danger of being out of God's presence. A murder. Baba itaba madara. Teacher wa mchalo yangamba bamuyita murder. Nekinywere banga tene. The murder discovered the importance of being in God's presence. And the same murder discovered the danger of being out of God's presence. Sarah. Lowooza kwekyo Kayini omutemu agamba Mukama era kambabulire ekyama ekiri wano. Verse 13. Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear. Why? Today you are driving me from the land. Ongobye mu lusuku. And I will be hidden from your presence. I will be restless, wanderer on the earth. And whoever finds me will kill me. Cain was complaining of the danger. Yali complaining kukabi. Kagenda okwolekera ng'afudde mu maaso ga Katonda. Ne Katonda teyakiwakanya. Yamugamba onkoze ebintu ompadde ebibonerezo bibiri. Ongobye mu landi ki? In the garden which was planted in the east of Eden. Mwolwo olusuku olwali lwasimbibwa mu east ya Edeni n'agimugobamu. As if it was not enough. Kayini agamba atompadde n'ekyokubiri. Atongoba ne mu maaso go. Ekyokungoba mu maaso go buli anandaba agenda kunzita. Why? In your presence we are safe. In your presence we are protected. In God's presence we are sieged. We are besieged. We are fenced. Mu maaso ga Katonda bwe muli olukomera. Muve ku bino bye tugamba Mukama nzimbako olukomera. Katonda atandika kuzimba biyitirirwa ng'ebyakabaka. Azimba olubiri ng'olwa Katikkiro wa Buganda. His presence is the protection. His presence is the hedge that is built around the Christian. Bwe tulokoka kyava tugamba tuyingire in his kingdom. When we enter in that area. In that we enter certain confinement. Tuyina we tuyingira awo bwe tuyingira we tuyingidde we wabeera ekiko kyaffe. Wabeerawo ekiko kyaffe. So ekyawandiikibwa waliwo olunyiriri lwe nayogeddeko abalubuuziza luli mu Isaaya 64 olw'omukaaga. Lwadde lugamba obutuukirivu omwana w'omuntu bwagezaako okwekolera ze nziina. Nyina ekintu kyenjagala abooluganda nga njagala okulumba tabanako. Nyina kyenjagala mpulira nyina ekintu kyenjagala okusomesa nti presence of God kintu kirala ekkanisa tekimanyi. Ekkanisa tekimanyi. Though you pretend to be knowing it, wadde tupretendinga okukimanya, toyinza kuba mu presence of God nonyumiza Katonda mbu kawula angoberera ng'obinyumizaawa. In his presence ng'onyumiza Katonda nti kawula agenda okuyingira mu presence yo. Eno tabanako egenda balaga distance. The Levites were supposed to keep 2,000 distance, 2,000 cubits. Nga balina okubeera emikono 10,000 okuva wali wema. Abaleevi ekyo nja kituukako. Bw'obeera ebweru w'okubeerawo kwa Mukama, oyina kuwulira Kayini kye yali awulira.
owulira ki yali awulira insecurity nga awulira buli agenda omulaba agenda mutta nga awulira bw'ateerwanako bajja mutta ng'era ekkanisa bwewulira leero ekkanisa ewulira nga bwetaba nga bweteerwanako kawula agiridde ekkanisa ewulira nga bwe bateerwanako waliwo ebibakuba waliwo ebibalondoola waliwo mbabuulira tewaliiwo kisobola kulumba mu puresensi ya Katonda oba mu kubeerawo kwe Kayini yakitubikkulidde omubi tabulako kalungi Kayini akibikkudde Kayini agambye ompadde ekibonerezo kizibu oba ompaddeyo kufa buli anandaba ajja kunzita insecurity olaba ki buli wotunula olaba muzimu buli wolowooza ku future olowooza 666 buli wolowooza kino olowooza kiri because we are out of God's presence teriyo muntu ayinza kutoola kintu mu presence ya Mukama ne bwe bagiiko ng'eguddaawo ebyo nja bikusomeseza ku weema ya Musa nkulaga abeemoola ne batwala ne bayingiza omuliro bagujja bweru baleeta omuliro bagujja bazunga nagwo n'abatta ng'ate baana ba kabona in his presence kubeerawo kwa Katonda kwe twetaaga tetwetaaga nnyo kumanya mannya ga dayimooni ojja kusanga omuntu omu alimu emizimu 6 nga gw'omanya amannya 12 ga Baganda gokka ogambe gwe muwanga nkugoba otyo musoke nkulagira ogende musenyakalu kibuuka yitawo ogende gwe jembe luzinda tambula ogende wala omusimu gwe bayita mukuye genda kubanga amanya gaffe agasinga ate bagakwata ne bagawa emizimu so si mizimu gyegyagatuwa ate gyagatuwa bagisuulira Buganda ffe twagituuma gwe bagayo ebweru bamanyi muwanga ebweru bamanyi omuzimu emmandwa gye bayita kiwanuka oba omusambwa ezo situuli kasita obulokozi mwabulokolayizinga naddala Baganda preachers obulokozi babulokolayizinga emizimu gyonna ne bagituuma amannya ga Buganda alinamu amawanga amalala ne mukopperera ali mulamwe Nyabwezi simanyi Nyabishi simanyi Nyabisho simanyi ono oyogera emeka all what we need is God's presence Kayini yakibikkudde n'agamba konfulume ebweruwo tye ebweru waliyo embwa olunyiriri luno lugamba outside their dogs outside where outside God's presence ebweru okubeerawo kwa Mukama mbu waliyo embwa waliyo abakozi ababi waliyo beesala categories 3 zonna tekuli mulungi abeesala bali kwabo abeekomola ovanga ku muntu akunjula akaana ke kabebi naye n'atwala kwa abo abeesala aboogeddeko naga be bali ebweru ekiri ekirala bakozi babi bokka ffe abaana batufezese mu COVID-1 abasinga banfera mbalaba ebweru waliyo embwa baleevi no kubikkulirwa 22:15 ne Bafilipi mujja kulunoonyezaawo okubikkulirwa mpa bayibuli eyo okubikkulirwa 22:15 kubikkulirwa essula ya 22 layini ya 15 agambye bw'ati ebweru yeri embwa n'abalogo n'abenzi n'abasi n'abasinza ebifaananyi na buli ayagala n'akola obulimba kaakati abalokole presence ya Mukama Katonda gye yatwala njagala balaga ekyatugibwako wayi tojja kuyaayaana buli bwotategeera vali ya kintu edda baageresa olugero luno ku Baganda baffe abali mu Busoga simanyi oba lutuufu
I'm sorry, nze siri tribalist oba nze chauvinistic. I am a patriotic njagala eggwanga lyonna, ggwanga lyange. Sisosola mawanga. Era omukazi gwe nnyina ave eno Bobi Wine musanji wange. Kakati si tetusosola mawanga. Naye baatemanga emiti baali basaanyaawo mabira yandibadde eri ku saidi ya Busoga. Mbona ye bannaffe abeeri nga bagamba muteme eno nidhaane mini naye sijja kyogereyo. Muteme nga abamu tebamanyi value abo abaliwo value y'emiti. Kati maama mabira mukyalo w'omu North atalina ewaabwe terina kibira n'aliidinga strike ne twekalakaasa ku lw'amabira obutagitema. Abeekalakaasa be bamanyi value abalabaga kati nga nfa olw'emiti. Emiti egimera gyonka egikula obukuzi kiti nga nfiira obwereere tamanyi value. So mbalaga value ya God's presence. Bw'onoomanya value ojja kulwana, ojja kunukiriza. Kubanga Kayini yayogedde onkoze ebibi bibiri, ongobye mu nsi onzija wagimu, nontwala wakalu. As if that is not enough, ongobye ne maaso go, onzije mu maaso go. Bafilipi 3:2 ojja kunziriza ku bikulirwa oyo nkulaga ekiri ebweru. Mmwe kenyini mwesootinge kanisa yesootinge. Nabagaye nze ndi mukutereza layini naye eno si last chance. Mwesootinge mwekka twesootinge. Bafilipi 3:2 egambye 3:2 watch out for those dogs, those evil doers, those mutilators of the flesh. Wanagambye mwekuume embwa, mwekuume abakozi ababi, mwekuume n'abeesala. In fact Bafilipi 3:2 etulagira kubeekuuma, etulagira kwekuuma abo. Wekuume omuntu, wekuume Omuyisiraamu to the extent nze nyina ekirowoozo ekiragala okumpamba ndi mukulwana nakyo. Baganda baffe abasajja men abaali Abayisiraamu ne balokoka obulokozi babwagala, naye mbabuulira obulokole bubagoyezza 90%. Obulokole bubagoya ne budda ne mukati. Babonaabona n'ekintu ky'obubbi ne babonaabona n'ekintu ky'obwenzi. Siga nti eno bano tebenda abaava mu Christendom, naye babonaabona okukamala obumazi. Actually nze sijja kubalimba, nsiiba mbabuulira enjiri. Abayisiraamu mbuulidde Abayisiraamu enjiri, Abasiraamu balokoka. Ffe tubuulira enjiri eyo ey'okuwakana eyo ey'omutawaana ku nguudo ne balokoka. Mbadde n'abooluganda abaaliko Abasiraamu ne balokoka, naye naakalaba kaaba. Abalokose ne babitegeera ne babeera beesigwa. Aba mu nsi, nze mu nsi yonna nakasisinkana aba sinnafuna obaolyawo bufunyi mukisa, obaolyawo nze ntambula Mantaala ne siitira we bali. Nze be nakasinkana ngamba abasajja abakazi ye bw'ayingira mu kintu aba ayingidde, era nga kalica yaabwe bweri bwe basiibula ewaabwe. Mmwe ebintu tubirye mubirye, sikaati bwonna n'abugaba mbutakyadda. Bo we bajja munansonyiwa baganda bange, naye nze naakalabayo aba babiri gwe ŋŋamba nti oyo muteerawo omukono. Era omu ku bo Yazidi muwanguzi, be nabeerako nabo nkubuulira. Abalala gwoba omanyi wabeerako nange bibagoyezza, ndaba bibagoyerezza ne ku Crusaders
ne mugenda mu camp weekend omwana n'avaayo ng'aliseeyo olubuto nga naye obulokozi abumazemu emyaka 15 bebabakazi bebakola efujjo bebakola naye nga sigamba nti tuleme babuulira njiri naye bayibuli yatugamba watch out mwekuume mubeekuume temunkyawa so mbadde ku God's presence nyongera ku kubikkulirwa nkulaga ebiri ebweru tusobole okuddayo mu kifo kiri Pastor Bugembe kye yayimba mu kifo kiri we nakusisinkananga mu kifo kiri njagala kuba kutereezaamu kubikkulirwa 22:15 ndudidde kubikkulirwa 22:15 iyi musumba oyogera ku Wema ya Musa obadde ogamba otya ndi ku wema yennyini okay God's presence 22:15 agambye ebweru waliyo ki yeri embwa n'abalogo n'abenzi n'abassi n'abasinza ebifaananyi na buli ayagala n'akola obulimba nga bw'ayagala kakati tobuuzanga omukatuliki n'omukatuliki agenda mu ggulu tobuuza naawe teekawo obuteesi full stop manya teekawo obuteesi question mark tagenda bateekawo bakaki full colon oba kewuunyisa exclamation akewuunyisa tayinza genda lwaki abasinza ebifaananyi bali bweru bagenza okukola Venn diagram batulaga abali ebweru ne bagamba abali ebweru waliyo embwa n'abalogo bonna Mama Fina ne bwagaba ebibe byonna musumba badosaze musango ani yagamba nti we bagisala okyalangako mu kooti oba omulamuzi agamba bugambi nti omulogo tajja genda mu ggulu bayibuli yiino yegambye n'abalogo n'abenzi obwenzi Yesu yabuteeka ku levo ya waggulu okutunulira omukazi ne weegomba okwegattako naye ng'oyenze nga loogi weewo loogi is your presence era sekisi mmwe gwe mugamba mukazi wange namukutte ne chapati ne mugoba eyo liipule nga bwala bwe balaga World Cup mukazi wange yakoze bw'ati eyo liipule mwe mugenda okukwata abenzi ng'eggulu lyabawandiika dda mwe ne muleekaanira ku liipule ovanga ku muntu akuba enduulu ku liipule goolo n'agiraba nga yanywanga naye aleekaanira World Cup agenda okutega enkya nga teguliiyo kumbe liipule. So ladies and gentlemen, bino byebiri ebweru n'agamba abasinza ebifaananyi abenzi n'abassi Kayini baatidde. Kayini n'agamba eri mu ssula ey'okuna layini ey'ekumina-esatu n'ekumina-ennya bajja kunzita. When I go out of your presence, they will kill me. Whoever will see me will kill me. Buli anandaba ananzita. Lwaki? Onzije mu presence yo. Presence ye awatali presence ya Katonda. Insecurity toyinza giwona. Buli gwolaba alina kyakola mbu akologa. Bw'olaba yeetekula akuwa butwa mbu naawe ne weetekula. Gye bankolanga mu kyalo. Bw'olaba nga akwata ku nnyindo nga naawe bw'okwatako obumuddize. Ekyaki ejjudde insecurity. Mujjudde okwerimba. Bw'olaba nabbubi mizimu emmese. My God, emmese zazze. Musumba emmese ne ziyingira mu ncu nga simanyi na gye zivudde. Pastor n'aseka nga mayembe. Mayembe nayegula amafuta ga mitwalo 10. Leeta eccupa. Ne babafera lwaki? Afera is out of God's presence. He belongs to one of these. Agwa ku bino either yalondeko kimu batubulidde ebiri ebweru. Waliyo embwa. Waliyo abakozi ababi. Abakozi ababi. Oli muweereza naye ng'oli muweereza mubi.
outside. You are an apostle, na yoli apostle mubi outside. Oli muyimbi mukozi na yoli mukozi mubi. Bible yagamwe gaire Katonda aleta abakozi mu nyumba. Ensana fuwezi jawali obusulumu nkoni namuzinda yazze. Sitaani yalondako ebisolo mwatambulira. Muve mukwerimba. Yajanyirira nnyo bamusula yalonda musota. Oyo namuzinda bwabanga sitaani atambulite mu nsanafu. Katonda abate yatonda nsanafu. Mwete musoma ku social insects. Insects which live in a group. They work on groups. They share together. They work together. See. Enju chedda zatambulanga. Tata najjayo mukira gwente n'alamiriza. Abalongo bannange temutunyigira wolololo. Kati namala kusoma. Nga nensoma kibaita swimming bichi ebyenjuki. Kyaki mulinyise standard y'okumanya obulokozi. Eno wema egenda tuzibula nnyo amaaso. Kale bino byabiri ebweru mbivuddeko kambiveeko kati ekiriwo kiki yingira naye nga tonna yingira oyingira wa oyingira wera oyingira muki mbadde nkulaga what we lost God's presence twafiira okubeerawo kwa Mukama we lost okola nga tukola ekitole ne tulya kinene ne tuyingira watuyanya ne tuyingira mu ttaka ekkolimire wali ekyo twakifiirwa kati enkolagana eyo Katonda gyali ayagala okuzzaawo. Okay, God wanted to restore that relationship which he had with Adam. Ekyo kye kimu ku bigendererwa ebyokusoma wema era y'ensonga eyaleetesa wema. Okay, twakomye ku objective number 3 awendi wenyini. Objective number 3 ebigendererwa tusoma wema ekisooka twagambye to find a good way in which to walk. Okufuna ekkubo eddungi ery'okutambuliramu. Ekyokubiri to find rest for our souls. Okufuna ekiwummulo emmeme weewummulirako nga bakwogeddeko everywhere nga bakutulugunyiza ng'obadde bweru okoze sente zo ziweredde kizibwe n'azimbamu ebizimbe n'akugoba emisinde ng'omaze Bulaaya emyaka 5 kizibwe akulaga mansions kumba abiteeka mu mannya ge ng'otuuse mu mbeera bwetu. Don't commit suicide. Kutuwa rest, kutuwa kiwummulo. Objective number 3. Number 2, to find rest for our souls. Ekyo kimaze. Number 3, to re-establish the relationship which God had with Adam in Eden. Enkolagana Katonda gye yalina ne Adam mu lusuku Eden ekireetesa wema egirengeddawo. Katonda yali yavaawo n'ajjawo n'ebimubeezaawo. Yali yagijjawo nga yajjawo okubeerawo kwe. Kati ayagala bano baagala abeere naye. Bamugamba tukooye, we are tired of your visitation. Bono tukooye okukyala. Tukooye Katonda akyala. Anti yakyalira Ibulayimu. N'asigalawo ng'akyala bukyazi yakoowa abantu. N'akyalirako Nuuwa, Katonda yakoowa abantu. N'akolaganako na Nuuwa gwabuulira ebyama bye. Gwalaga enkuba Nuuwa agibuulira abalala. Abalala tebaliimu. N'amugamba bajja eryato abanaategeera banaayingira. Yakoowa abantu. N'atuuka ekiseera n'akolaganako ne Ibulayimu yekka. N'amukyalira. In fact yamugamba vaayo jangu
jangu nkubulire kyatugendero kye nakuwera omukisa yakoowa abantu yali yakoowa bibiina nga jamu individuals naga jangu eno nkuwa omukisa jangu gye nakuwera omukisa nga presence ye eri ku individuals ate nga akyala bukyazi ne Ibrahimu mukwano gwe yamukyaliranga bukyalizi naye nga balina ekibuuzo. We are tired of visiting God. Tukoye Katonda akyala obukyazi. Twagala Katonda atuula. We are tired of visitations. We want habitation. Katonda gwe tufunye nga waffe nga tumulina. Naye era ogenda okuwulira abasumba nga bagamba olwaleero tugenda kufuna okukyalirwa kwa Mukama. I don't want. We don't want. Abooluganda Mukama agenda otukyalira. I don't want. Nze njagala tufune revival. Nsaba tufune revival. Njayanja tufune revival. Nga Katonda takyali oli. Akyala obukyazi. Tetwagala Katonda gwe bayita mugenyi. Bamalayika be balina okukyala. Bayibuli egamba temulekangayo okwaniriza abagenyi kubanga mu bo mujjiramu malayika si Katonda. Mujjiramu bamalayika aweeva baba n'obubaka bali God his presence. Bwajja n'atuula a dwelling God. Oyo gwe twagala naye teyaliiwo nga bano balina ennyonta n'abagamba ekigambo kikino kankikugambe nga natira n'okumala kuva 25 olw'omunaana kuva 25 olunyiriro olw'omunaana. We want a God who dwells in us, not a visiting God. Bano kye bayayanira Katonda atuulawo abeerawo. Katonda akyala obukyazi wa bulabe. Aba yakavaawo ne bakuluga. Aba yakavaawo omuzimu ne kumulingisa. Gulaba oba abuliddeyo. Ne gujja. Ne ogakale muyite. Muyite. Kuva 25 olw'omunaana. Weme jetya. Yino. Agambye. Olw'omunaana. Nti era bankolera watukuvu. Ndyoke ntuule wakati waabwe. Bankolere awatukuvu ndyoke ntuule wakati waabwe. Let them make me. Ey'olusungu erwa 25:8 agambye bw'ati, then have them make a sanctuary for me, and I will dwell among them. Make this tabernacle and all its furnishings exactly like the pattern I will show you. Namugambe baba agalambere masekati gaabwe bankolere wema mu pattern gye ngenda okulaga nga bwe ngenda okulaga bwe njikulaga bwe njagala ogikole in the same pattern bwe njikulaga bwe njagala mu nkola y'emu mu kifaananyi kye kimu. Mu Bebulaniya essula ey'omunaana layini ey'okutaano. Bebulaniya 8:5 Katonda agambye bwe mba mwagala nzije mbeere mmwe Bayisirayiri mmwe, bwe mba mwagala ntuule mu masekkati gammwe nkolaganeko nammwe nga bwe nakolagananga ne Adamu jjajja mmwe, munkolere wema, munkolere wema. Kati Bebulaniya 8:5 Bayibuli egamba abaweereza ebyekifaananyi n'ekisiikirize ekyebyo eby'omukulu nga Musa bwe yabuulirwa Katonda bwe yali nga agenda okukola ewema, kubanga ayogera nti tolemanga okukola byonna ng'ekyokulabirako bwe kiri kye walagibwa ku lusozi. Mu Luzungu
we are colonized tewali kyakola. Munana olugira olwokutaano Bebulaniya munana olwokutaano agambye bw'ati, they serve at the sanctuary, that is a copy and a shadow. Kati kamala balaga sanctuary Bible yekunyumire nga tugisoma omugo gwa kabaka Bible yekunyumire nga tugisoma. Sanctuary eriwa akati wema ya Musa erina ebitundu bisatu tujja biraba over and over. Yalina kyetuyita outer court, olujja outer court awo nga si wabikke nga lulimu ebintu bino bye tujja okulaba. Wema eno ng'eriko akatundu ak'okusatu wano twayawulidde wano tusobole okukakulaga. Kati ekitundu kino ekyokusatu kye bayita holy place, kino ne bakiyita holy of holies, awatukuvu awatukuvu. Kaakati wano we bayita sanctuary, wano we bayita sanctuary. Manyi bulijjo kwoyimba buyimbi, make me into a sanctuary for you. Noteekamu obulobozi naye buli woyimba byotategedde tobifuna. You have to understand what you are asking for. Kubanga bw'otakitegeera toyinza kirinda. Bw'otakirinda nekimala kijja by accident toyinza kisaako mutima. Mukama bw'akuyamba n'okisaako tosobola kukikuuma. Bw'okikuuma tokiwangaaza, bw'okiwangaaza tokikozesa. So kikulu nnyo okukitegeera by'oyimba. Father, nebyosaba, make my heart into a sanctuary for you. What is a sanctuary? Sanctuary si ewema eno yonna. The sanctuary we wano wakawa bikke, the holy place and the whole of holies. Kampunemu akabaana baffe abali Middle East boogera bagamba balina ke bawuulamu bali akabatendeka. Wuliriza, again let them make me a sanctuary, nti do according to the pattern of the sanctuary. Kakano it was a shadow of what is in heaven. This is why Moses was warned when he was about to build the tabernacle. See to it that you make everything according to the pattern shown you on the mountain. Buli ayegomba ogendako mu ggulu weegomba okutegeera wema ya Musa. Kyegombe weegomba okutegeerako ku kino. Mwagala nnyo okuwuliriza abantu abaafa ne bagendako mu ggulu. Yes, it is a very nice experience. Naye tuyinza okulifunako ekifaananyi. Presence ya Katonda. Lwaki? Ki kyakiraze? Agambye Musa, kola nga bwe ngendo kikulaga. Musa amutwalirawo ku lusozi. Munnange kyangu nnyo okutegeera. Yamutwala mu ssula ya 24 eya kitabo ky'Okuva. Bw'ova ku lunyiriro 16 awo. N'amwambusa. Musa yayambuka n'abakadde 72. Kati kola esooka n'abaleka mu kkubo Samuweya ku lusozi ne yeeyongerayo ne Kuuli n'omulala. Kale essula ya 24 kanve ku lunyiriro 15. Kanve ku lwa 12. Kuva 24 kuva ku lwa 12. Mukama n'agamba Musa nti linnya gye ndi ku lusozi obeereyo. Otyo obeereyo nange ndi ku ebipande eby'amayinja. Anoonya ki? Bano baagala mbu
katonda abeere masekati gaabwe ne katonda n'agamba sijja bwe muba mwagala nzije munkolere kyengendo balaka kyentuulamu mu ggulu nga kabaka wa Buganda bw'abajja mu kyakiyo entebe ye yeesookayo entebe ya kabaka ne pulezidenti tajja kutuula mu bwammwe kati kabaka purezensi ye ajja ne Namulondo ye gye baamukolera n'atuula ye kabaka kati ne katonda agambye bankolere wema nzije abantu ne bakkiriza tugikole tutya n'alaba wiiru yaabwe nga baagala they expressed their will katonda n'agamba mu 12 mulinnye ku lusozi mukama n'agamba Musa linnya gyendi ku lusozi obeereeyo nange ndikuwa ebipande eby'amayinja n'amateeka n'ekiragiro byempandiise obiyigirize otyo 13 Musa n'agolokoka ne Yoswa omuweereza we Musa n'alinnya ku lusozi lwa Katonda n'agamba abakadde mulindirire wano yagenda n'abakadde 72 n'abagamba balindire awo okutuusa lwe tuli bajjira nate agenze nabo abalese Samweli abakadde ne Alooni ne Kuuli laba bali wamu nammwe buli alina ensonga asembere eri bo Musa n'alinnya ku lusozi ekirene kibikka olusozi ekitiibwa kya Mukama okubeerawo kwa Mukama bannaye enjayaana mpulira ennyonta y'okubeerawo kwa Katonda tuba mu bbanga bannange tuba mu bbanga nowanda bibalondoola ekitiibwa kya Mukama ne kibeera ku lusozi Sinaayi ekirene kirubikka ennaku 6 nga tannakola kintu kyonna the cloud ekire kyabikka olusozi ennaku 6 nga tannakola tannajja tannavaayo mu ggulu bategeka ki baali bategeka ssomo lyenkutegekedde lino ennaku 6 zaali za preparation. The cloud covered the mountain for 6 days. Ziwambye zikola environment. Musa ali awo nnaku 6 jukira mu nnaku 6 omwoyo yamaamira kungulu ku buziba for 6 days. And what happened? Creation began. God's work began. Engalo ya Mukama netandika okutonda mu nnaku 6 n'amaliriza. Ekire ku mulundi guno kiri presenting okubeera kw'omwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu yamaamira kungulu ku buziba Katonda n'atandika okukola. Bw'amaamira kungulu ku ttaka obukimu ne bulabika ne bimera. So ladies and gentlemen, ku lusozi luno Musa atuuse ku lusozi kiki ekizeeko ennaku 6 nga ziyiseewo amaze okukola byonna atekese ebipande by'amayinja atekese byonna n'alaga Musa ajjeeyo wema ye ezo ennaku zaali za kupakulula wema eyali mu ggulu agimulageko nga bwefaanana. Bagimulagira ku lusozi. Kakati I'm going to make this wonderful collection to all of you. Mukume waliwo yabuuza ndeetendeete ng'aleeta mukazi, nze mbuuza ndeetendeete ndeeta kubikkulirwa. Moses teweetaaga manya teweetaaga kugenda mu ggulu heaven God's abode okulirambula. Katonda yakikola n'abaleetera ekifaananyi ky'ekintu n'akibalagira wano.
I bait. Tewali yali agenze mukuru Yesu bwagamba. Tewali. Ateba Aida. Siboka. Ne Isaya. Siyeka. Ne Paulo. Teri muntu yali agenze mukuru. Teri yali agenze ne bamulambuza. But God can do it for you. Nakikuleetera yaleeta eri tebali nyanga yo. Yesu yayogedde naga tewali yali agenze mukulu. Tukebera mu Yohana 3. No one has ever gone to heaven. Only me. Yandibadde Yesu agamba no. Ne bagundi bagenda. Teri Yesu yakyogera. Oyinza ganti amwe mtukuvu yali tannatuweebwa. Teri yali agenze mukulu. Bana bagenda kiba kitya nga experience ya Musa. Era nga mulaba experience ya Isaya. Bwekityo bwe kyali. Yesu yayogedde mu Yohana 3 olunyiriro 13. John 3:13. Ulira Bible bwegambye. John 3:13. Oh, no one has ever gone into heaven except, unless an exception, but of one. Yeah. Except the one who came from heaven. Teri yali agenze mukulu okujjako oyo eyava mukulu. Yeka. Ekyo Yesu yakyogedde. Kakati kwewakana bagundi bonna ne musumba waffe yennyini yagenda nadda tali nyanga yo. Don't deceive yourselves. Naye ayina experience. Katonda bw'abanga gayogera mazima. She experienced the heavenly experience. God can do it. Yakikola ku Musa ku lusozi. Namugamba kino nkikulaga nga bwe kiri mukulu. Yinga ate muli ku lusozi. Namuleetera ekifaananyi nga bwe kiri mu ggulu. Sera. Mazima tegatera kuwooma. Naye bwe gaba gategeerekeka. It's so powerful. So powerful. Okay. Ani omulala. Another mistake which we usually make. Bana COVID ya nyambi. To read, to study, to correct, to understand, to comprehend. Uliriza. Yesaya. Teyaliwa experience gye bamulaga si ya wano. Essula esooka mukaaga. Yesaya essula y'omukaaga. Line esooka. That experience. Katonda. Amulaga. Bwali bwafaanana. Naye ekizibu kye tulina batusomerayo obusomezi ne baleeta okubikkulirwa kwokka ne tutamanya facts ziriwo ne tugayaala. Yesaya 6 agambye mu mwaka kabaka Uziya mwe yafiira nalaba Mukama. Ekyo nno enjiri eri gye mwasooka nfu. Uziya wafa. Uziya agenda kufa. Uziya afe. This was Uziya. He was the king. Uziya never dissected himself. He was a human being. Yali omu. Tetwagala muntu atugamba Uziya yalina pre-existence. Nabeerawo yaliwo bwali alibaawo. Ono yali kabaka. Naye tewaliwo date, tewaliwo kalenda. Nabuuza maama mukulu. Omu ku bamaama yatukuzaako awaka. Ne mubuuza maama banzaala ddi? N'abuuza taata mukuye wa ddi? Ko taata ennyumba ya mutwalanyi lwe yajja. Tie mukuye lwe twamuzaala. Taata naga yajja. N'atandika okulowooza okunoonya.
kati ebyafaayo byange ne bibula kasita baddira ebyafaayo byo ne babiteeka mu byafaayo ebirala obigattulula awakufa kwe kuba kuli bigattulula biba byewasizza mpeta so basebwe ne bannya Uziya yali kabaka nga bwe baba bakootinga naddala ono Isaaya ayogera mu mwaka gwa kabaka oba mu mwaka gwa kabona eyabangawo ng'afuga bw'oba oyagala okitegeera genda ne kusuula eddako awo lwatuuka mu mirembe gya Akazi era ne bakootinga deeti bwe batyo kati ng'ogamba akaziwo bannaye mbabuulira mwatuzanyira ku bwongo ebbanga ddene naye mu covid muno tugenda kuyimbula abantu abamaze okutegeera bayibuli mwe munaamanya nga babatudde mu maaso tutaddewo okusomesa bino bwereere abasumba ne bagaana okujja ku mukutu banaamulaba batya nga naye ali ku mukutu bwe guti ogutali munene nnyo ogutali gwa byuma nnyo ogutali ate ngenda guzimba aba online bamaliridde ogwezimbira bo bennyini. Thank you very much. Kyemukola mwe mukyekolera kubanga byensomye mbirimu nyina ne population y'abaana 14 nsobola okubuulira abo naye byonna bye mukoze mubyekoledde naye ate munyambye okutuusa ne ku balala. God bless you so much. Okay, sisi kyekyantutteyo mbadde ntereeza mwe ababuza Uziya waafe teri ayina Uziya. Ono Uziya ali kabaka kati bw'ona omusoma ebirungi bye yakola onooba tobitiddemu yakola ebirungi mwe munaamanya. Okay, mu mwaka nalaba Uziya mwe yafiira kyotyo nalaba kabaka ng'atudde ku ntebe empanvu eyagulumizibwa n'ekirenge kye nga kijjudde yeekaalu. Yamulaba si yasoose, Stefano yamulaba mu Bikola Abatume 8 tetujja gendayo ne Stefano yamulaba ng'atudde ku ntebe. Bwe yamulaba ng'atudde ku ntebe n'alaba ne Kristo ng'ayimiridde. Stefano yali agenze mu ggulu yali tannaba naye yabiraba tekyetaagisa kumala genda okubiraba ogenda kujja kubaawo lumu. Katonda teyeemulisa akulambuza ebintu byonna odde ku nsi nga wabimanyiira. Bw'oba yagala nnyo omupiira oleme eggulabayo ogambe nze sigenda watali ndiba. Ayina kaakulagako nti otyo nalaba entebe empanvu eyagulumizibwa n'ekirenge kye nga kijjuladde yeekaalu. Twasooka kulowooza forgive us nti yeekaalu gye boogerako nti eyeekaalu y'abano beerisa gye baagendangamu ne bagyenenyezaamu. Bana omuntu abula okusirika mpaka amazima we galijjanga. Owulira bubi oba asomesaawo ekifu. Eno yeekaalu gye baali boogerako tebaali teboogera ku eyawano ekirenge kye nga kijjusa yeekaalu. Baali boogera ku sanctuary, baali boogera ku ey'omugulu. Kati ate yamwokya ddi emimwa ate era tuyagala kusoma ng'era enkolayo okuva edda kubanga bw'oyongerayo n'osoma nti nga bayimiridde nalaba bakerubi baserafi nga bayimiridde waggulu buli eyalina ebiwawaatiro buli omu yalina ebiwawaatiro 6 ebibiri n'abiteeka ku maaso ebibiri ku bigere ebirala n'abiwuteeka mu bbanga. Otyo omu n'ayogerera waggulu eri munne ng'agamba mutukuvu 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 Mukama w'eggye mutukuvu. Ensi yonna ejjudde ekitiibwa kye n'emisingi gy'emiryango ne ginyeenyezebwa olw'eddoboozi ly'oyo eyayogerera waggulu. Ennyumba n'ejjula omukka
Ndyoka njogera nti zinsanze kubanga nfudde, kubanga ndi muntu wa mimwe egitali mirongoofu, era ntuula wakati mu bantu ab'emimwe egitali mirongoofu, kubanga amaaso gaye galabye Mukama, galabye Kabaka, Mukama ow'eggye. Omu ku bateraafi n'alyoka abuuka n'ajja. Teraafi ye yajja n'ayokya emimwa gya Isaaya. So, ladies and gentlemen, ekyo kikulu nnyo mmwe kitegeera, kikulu nnyo. So twagala gamba tutya, kamba malire wakiri objective muleme kugwamu nnyo maani. God wanted to restore the other presence. Kubeerawo kwe tekwaliwo, tetwali tetukulira, nga tewaliiwo, naye ng'ate ekisuubizo ky'okujja kwa Kristo kikyali wala. Olw'okuba ekisuubizo kino kyali kikyali wala, Katonda n'abateekerawo painkiller, n'abateerawo engeri y'okubeerawo kwe, atuule mu maaso mu masekkati gaabwe adiiringe nabo. Bwe tusoma mu Ezeekeri 37 layini eya 26 n'eya 28, wajja kubaako kye batulaga nti ate ffe sanctuary bwe tujja kigeraageranya n'obulamu bw'omuntu, tujja kigeraageranya. Okay, objective number 4, to know the ways of God, okumanya amakubo ga Mukama. Iyita kifaanaganye n'ekisooka kiri kyabadde to find a good way in which to walk. Ate wano, to know the ways of God. Kati ways is different from way, different from path. Kumanya makubo, manya ngeri za Mukama, engeri ze ekwata gyakwatamu ebintu bye. Tumanye presence ye bagikuuma batya, mu presence ye twekuuma tutya, nga bwe kyali in his presence. Okubeerawo kwe kwakwegendereza nnyo nakati nga bwe kyali. Mu batume yakka nga Safira alimbyeko bulimbi, his presence yakwegendereza nnyo nnyo. Mu ndagaano empya Katonda y'omu, mu presence ye tebazanyiramu. Singa tetuweddeewo ani yagaa nti mwali mubaddeko mu presence ye? You are just pretending. In his presence. Era Katonda obutatuleetera nnyo presence ye mu church kiyamba ffe ku buyaayo obuli mu kanisa. Mwandiziise nga abasumba 9 buli lunaku. Oli apanga ekirooto n'akyogera ku kituuti ng'apanze kipange. Oli n'ayiira obwetaavu nga tebuliiwo ne musonda, n'akola by'ayagala. Abaana bazanyira bannaabwe ku bwongo. Mu kyaki muba musaafinga. Effujjo liri mu kyaki, obwenzi obuba mu kyaki bwewuunyisa. Abaana tubazaala nga bali vagini ne bakulira mu kyaki. Kagenda okufumbirwa okabuuza embuzi gyeri yakutula, waliwo ekyankanga n'ensika omugwa n'ekutuka. Tugenda okusikayo omugwa ng'abazadde nga tulowooza embuzi kweri, kumbe kaatoloka dda ne kaddira omugwa ne kagusiba ku muti omulala. Omuzadde buli wenyenyaako ku mugwa ng'alowooza kweri. Kati presence ye yakwegendereza. Bwe tuba tunalaba ku presence ye twemanyiize obulamu obw'obutukuvu obw'okwewaayo obw'okwegendereza. So si byatwala tugende ne bwenziba ne bwenyenda tuli mu kisa. Excuse me, watch out. Yino objective number 4, to know the ways of God.
kati bwe tusoma Wema olwo tubategedde ways of God nagambye erina ebitundu bisatu olujja abatukufu n'abatukufu abatukufu wano we bayita sanctuary we bayita general sanctuary wonna bweyitawo mu Luganda ye Luganda eyitawo watukuvu naye wano waliwo kannyo kati amakubo ge tugenda gazuula Zabuli 7:7 lwaki tusoma Wema Zabuli 7:7 line ya 13 ne Zabuli ya 13 line ya 7 Psalms 77 verse 13 ekkubo lyayo Mukama liri mu watukuvu Katonda omukulu alinga Katonda yani ey'oluzungu egambye your way your path your express highway your ways in fact bali ku ways atulabe wano 7:13 your ways oh God are holy what God is great mpedala kajepya your way oh God kajepya gamba your ways oh God are in the sanctuary amakubo go engeri zo enkola zo abakutuukako okumanya ebirala biri mu sanctuary biri mu watukuvu KJV 77:13 your way oh God is in the sanctuary bw'oba yagala okumanya okutegeera engeri za Katonda amakubo ge entambula ze n'enkola ze kyamakulu nnyo okufuna derivation oba derivation okuva kweno tabanako tusome ebyandagaano nkadde yes mbagambye tubuuza makubo gadda olugendo olulungi gye luli where is the way where is the good way mbandaba era balyogera dda Yesu lyekkubo ojja munange tosooka kusabuka mangu kubanga mu Bikola by'Abatume essula 18 waliwo yali abuulira enjiri nga bamuyita Apolo mubulizi wa njiri naye ng'abuliddwa nga tamanyi kkubo lya Kristo tamanyi mbonga yabuulirako ekkubo naye nga tamanyi nga ayina kyatategeera ng'abuliddwa ekkubo leeta Bikola by'Abatume 18:24 agambye awo omuntu omuyudaaya erinnya lya Apolo eyazaalirwa mu Alexandria omuntu eyayigirizibwa ennyo oyo n'atuuka mu Efeso eyali omugezi mu byawandiikibwa oyo yali ng'abuliddwa ekkubo lya Mukama waffe naye ng'ayaka mu mwoyo mbu ng'ayogera n'ayigiriza nnyo ebigambo bya Yesu ng'amanyi kubatiza kwa Yokaana kwokka ng'ayaka mu mwoyo naye ng'abuliddwa ekkubo liri liddawa kijja tuyamba okutegeera in the sanctuary mu watukuvu nja balaga Wema mu buliwo mbalage spiritual tujja applying ku bulamu bwaffe obw'omwoyo spiritual implication spiritual significance ekyo tujjogera tuzzaako naye mbadde nkubulira objective kaakati Musa mu kitabo ky'Okuva tuwunzika totya mu kitabo ky'Okuva essula ya 24
bayibuli etulaga okuva ku lunyiriro 16 abakadde ne basigala otyo Musa n'alinnya ku lusozi ekire ne kibikka olusozi ekitiibwa kya Mukama ne kibeera ku lusozi Sinaayi ekire ne kirubikkula ne kirubikkira ennaku 6 ku lunaku olw'omusanvu n'ayita Musa ng'ayima wakati w'ekire. Bassebo ne bannyabo okutegeera kungi okuli awo naye ebyokubabuulira bingi naye muyinza obutasobola bigumiikiriza olw'obudde naye tegeerawo kano Musa alina bazze nabo abajjeyo mu kibiina abakadde n'abaleka Samuel ate ne wabaawo ne Alooni ne Kuuli nabo n'abaleka Samuel. Musa n'agenda n'abulirayo mu kire bw'abulira mu kire bali ne basigala bali bweru wa kire. Musa n'ayingira maaso g'ekire bali bakiri bweru gye basigala nga bayimba Mukama ataddewo ekire tutambule tutuuke waali. Ekire kyakola dissection kiina gwe kyakuumira eno mu God's presence ne kibaako ne gwe kikuumidde ebweru. Seera tetuganye oyimba ataddewo ekire naye okiri sayidi ki? Where are you? On which side of the cloud are you? Oli sayidi ki? Era ekire kyali presenting nga presence ye ne kuwema tujja kiraba nga kiwamba emisana ne kiwambawo ekiro empagi y'omuliro newambawo ebyo tujja biraba. So ladies and gentlemen, because of data, because of your time, most of your workers, because you have other commitments, we too have other commitments. Allow me to stop here. Kama batuwera omukisa, objectives tuzimaze. We meet tomorrow, same time. Tata abantu bano bawe omukisa, bawe ekisa, bawe okumanya, bagaziize, yogera nabo, tusaba otuze mu your presence. Kubeerawo ekisa kikke, wabeerewo revival. Mu ggwanga wabeerewo revival eri buli bulamu bwa muntu sekinomu. Byonna tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Share the video. Tuliko group 2 waliwo abali mu Bible school. Gwe somanga okola notes mujja kukola ebibuuzo. Abadduse mu bibuuzo last time you were many. Twakulese ebibuuzo tebigoba tebabigobereza yunebu negenda nekuyika yunebu simaje anafere tugobereza kibuuzo naye twandisabye okulimu olabo bobadde oyiga gwekimanye ekyanafuye kanisa bukubatuuza wamu nga tewalira abuuza bibuuzo nga babatuuza wamu wanasala wapi wano wapitro wapifo atasomanga katayagala byakusoma atayagala kutegeera eyebaka zonna ze group ze tubeeramu bakuliranya Mr. Bean akutawanya n'otasoma nekinafuya church netutabaako kye tufuuse naye leero guno mukisa soma ebitabo weteekeko comparing force lwojja okukwata ennyiriri kuba tukyazikubuuza. God bless you. Mwebale kuyimirira naffe mwenna abayimirira ku lwa data banaye God bless. God bless you. Abayimiridde ku kamera mwebale you were many. Abayimiridde mu data you are only 4 people. Naye mwebale nnyo abantu bana be babasapulingako enjiri be bagibatuusaako bali abantu nga bana abasaako data
So God bless you, you four people. Naye n'omulala bw'okwatibwako omutima nga tewagusiiringa, waliwo Katonda okukwatako nga wateekako ekibaati ng'akwata ku kibaati noga sinnakwatibwako. Bw'okwatibwako ng'oweereddwa omukisa, teekamu data kituyambe okwongera okutuusa enjiri. Ennamba zaffe ez'essimu 0776 84 35 84 oba 0755 84 35 84. God bless you. Abatali ku mikutu gyaffe egya WhatsApp mugibeereko. Tulina emikutu gya WhatsApp 7. Buli ssaawa emu oba 2 awo bwe zityo tuba tusindika enjiri ya audio. Ku mikutu egyo 7 oba ogifuna live. Mikutu egyo giyitibwa Friends of Pastor Mukuye, bwe gityo bwe giyitibwa. Mikwano si kanisa, mikwano kyokka ate kyaki. God bless you.